Effix Media Production. Ulowolereza mu omusiramu ekikugaana okusaala kye ki? Wewe pimapima mu omusiramu ekikuleze eswala kye ki? Ulowolereza mu omusiramu ekikugaana okusaala kye ki? Wewe pimapima mu omusiramu ekikuleze eswala kye ki? Allah byatuwa byo bingi naye ate byatusaba biba bitono ddala okugeza na biswala kuziba tano nazo nizitulema mfajiri ya kule myoku sala uwe kwa saa ama zaga nyogoga walio bali muwinta nge swala teba jisugwa aswala tuhairu minanau aswala tuhairu minanau esi ingo tulo ulo wole rezamu omusiramu chikugaro kusala chechi wewe pima pima mu omusiramu ekikuleze eswala kye ki? Ulowolereza mu omusiramu ekikugaana okusaala kye ki? Wewe pima pima mu omusiramu ekikuleze eswala kye ki? Musiramu weerabidde omulimu gwo Allah yagukuwa era yagukuuma kati lwaki gukuyinula oleke eswala kusiiba mu bettingi Sharia's a fitting, we kwa some meeting, bakubuli le slaying. Ndana ye walio kiyama ekulindiride, dalala jia heswa na ulisuliride. Chiro wozeko, nkubirizo moyo kwangere jamwe tujumbire swala fajiri dhuhuri tezikuyitako aswiri magharibi zisale ishai jisale chigasa nyongozi sade mujama Musiramu, toitwa keswala.